kulikayo mu bulango bwa bakama baffe teweerabira tukyali mu program wa Kikolotya ne Kano Felix Kraije. Naye nga njagala okujjukiza bw'oba oyagala okuteesa mweno program genda ku Facebook page yaffe bagiyita wa Kikolotya obuuze ekibuuzo ky'oyagala owabule oba oteese bingi ebigenda mu program eno maaso ebikwata ku byensoma oyina ky'oyagala okubuuza ekikwata ku mwana wo mu kusoma kwe oyina combination gye weebuuza oyina kosi gy'oyagala okumanyako byonna bw'ogenda mu bogena ku Facebook page yaffe osobola otufuna ate ne tubanga tukuddamu ekibuuzo ekyo oba wandika genda mu simu yo owandike message owereze ku 8338 njya kuba nfuna ekibuuzo kyo oba okuteesaako naye katweyongereyo ne Kano Felix Kraije. Amanya gange nze nangendo Kathy mbadde nsaba kubuuza nti bana bangi tusoma naye tulina obweraliikirivu. Nsaba kubuuza nti batuwe ku magezi aga gayinza at least otukakanyobeerawo nga naffe tumanyi nti tusobola ofuna emirimu nga tukuze tusome nga byetusomera tumanyi ki kye tujja ofuna. Gwe muwala wange agamba mulina okutya kubanga abasomye tebalina mirimu lwaki onaayiza byotanaba kutuukako? Owaayi gw'osazeewo osala olutindo nga tonaakulutuukako. Soma ebyemirimu bijja bisanga weeraliikirire ki? Kyekiri kye nakugambye gw'oba osoma kukozesebwa weeraliikirire naye manyi okukozesebwa oba ofuuse mupakasi ekyo kimanyi? Okimanyi? Nakugambye dda nti okusoma oba ofunye omumuli ofunye ekitangaala ekikulaga ensi olaba emikisa egiri mu maaso. N'olwekyo nze ebbula ly'emirimu terineeraliikiriza wabula omulimu gwange ng'omusirikale kulaba nti waliwo emirembe bamusiga nsimbi bajje basige ensimbi emirimu girabike munfuna bulungi bano bona singa tebandibadde na mirimu singa bukedde teyatandika simanyi mukitegeera nze bwe nakulya TV yali egi eyitibwa UBC kati naye kati tulina 80 TV ziriyawo egyo mirimu singa nabala ne bajja kati singa tukatandika lifinali egyo najyo mirimu munfunye bulungi so gwe ekyemirimu tokyeraliikirira weeraliikire kusoma bw'onaayiza kyonna tanabakutuukako weetiisa omugugu ogutali gugo gwe sengejja osengeke priorities aha kize put your priorities right. Mukwano katweyongereyo wakonani atubulire ate ku luno atufumbidde ki omuyizi kansubire wetegekiseda tugende wakonani lwaki nedda konani sanyusa okulaba nate omunange nsanyusa okuddamu okunkyaza ku programu yo negomba nnyo okubeera ku programu yenu kuba kikulu wano wetuyigira ebintu ebisinga webali nnyo okunkyaza weewaawo nga olwaleero otufumbidde ki olwaleero ekisinga eddala obukulu mpozi nga babagambye ndi konani businge kunganya mwanya w'ebyenjigiriza ku New Vision. Olwaleero ensonga enkulu gye tugenda okuyitamu juzi twayogera ku bintu engeri gy'oyinza okuyitamu okusaba ekifo. Jukira ebya gavumenti byaggwa tubadde mu bya private naye oluusi oyinza okumala okusaba ku gavumenti ne batakuwa private ne bakuwa oluusi nga ssente osaazisasula kebeere mu masomero ma university za gavumenti kazibeere university z'obwannannyini kati gavumenti yalondawo universities ezimu mw'oyinza okusaba ne bakuwa nesobola okuwa sente n'okuwola gye tuyita student loan scheme eyatandika omwaka oguwedde era gavumenti ne guno omwaka egenda kwongeramu sente zitugenda okugenda osabibwa abaana okukyokola osaba busabi sente ezo naye okusaba sente ezo ekisooka ddala obukulu olina kubanga oli munnayuganda olina okubanga olina admission letter ensonga lwaki kikulu nnyo ogenda n'osaba mu universities ezalondebwawo ate ekikulu nnyo ekirala olina okubanga wasaba course zebasobola okubanga bagabirako loan scheme eno si buli gavumenti si buli omu yafuna admission letter basobola omuwa sente zino so kikulu nnyo okubanga wasaba bulungi okubanga osobola okufuna ku sente zino sente zino bakuwola sente zino bw'omala okusoma n'otandika okusasula mpolampola bakuwaayo omwaka gumu osooka omutandika okukola kasitandika okufuna sente ng'otandika okusasula mpolampola okutuusa lwe ziggwayo. Bwe baba bagenda okuwa looni eno eyaba student tebakutuma bbaluwa z'ekyalo LC5 byakoze bitya bino nga byebatukola mu sentinali ekyo kikulu nnyo lwa nsonga tulina okukakasa nti oli munnayuganda tulina okukakasa nti bwe tunaakuwa sente zaffe otunaakunoonya ne tukulaba
sigama nti jabu zino sabane bakuwa kwa tujja tuza tandi ko kunonyanga tuma ina jobera sente ze tukuwa sente za mwe wa musoro tukuwola sente zino ngenjogeranga azifuni mu government bakuwola sente zino no sobolo zitwala no bomalo zikozesa ebanga bweri itano tandi ko kubango sasula mpola mpola basinzira ku kyokuwola sente zino nabo basinzira ku bubonero basinzira kuki ekisingira ddala obukulu ti government yalondawo courses ezimu zoina okubanga bakuwerako sente zino sigamanti buli course bakuwa ate oyina okubanga wakola bulungi ekyo naye tebali kifuddeko nnyo ekisingira ddala obukulu nti oyina admission letter ekuwa okubanga osaba mu universities nate competition bwe sukulu mu byasi bala ndiko kulabe performance ya mwengeri gye mwakola mwinza okubera olukumi na mwana mwagala sente wala niko kula performance ya mwaya lietia kubate bajia kuleka mwana yafuna AAB wawegwe yafuna DDD mwenane nkuwa demu mwabasu uloba wa kumedicine so bata niko kusunsula mwe bati ukula yengeriji wakola mu performance yo waliotia na yate chila uina admission letter nisonga wachiba kusaba bintu bino performance yo neye mabega niba kusaba admission letter niba kusaba birth certificate yo kusaba binebio no kula ganti yue Uganda ni ato meetinga qualification zibagala Baola sente zino baola ba art oba ba sciences kati mukutandikira dala ekisingira dala government ya salawo kuwa sente zina abana ba sciences haba arts te aba wa sente era no mwako gwedde ba wa ba sciences bokka naye ate kirunye nyo basuka kuwa courses ngabiri mu zali abiri mu kagazo na zali za science ngabo ayo muzira ba ku TV ba wako medicine ba wako ba dentistry physiotherapy medical radiography pharmacy pharmaceutical sciences abali mu nursing abali mu animal production mpoza ne bachelor of science in education nabo baba kwa na ila juke chikambo chili science awa arts tofunye wale aba agriculture agriculture mechanization agro processing engineering mining electrical engineering civil engineering mechanical engineering petroleum engineering tugenda mbe ya mafuta abo na baba wako sente mwako gwedde abasaba sigama ntibuli omweya aina admission letter ba mwa basa batenga batokeze ebisanyizo basobola funa sente zino naye ate government yakomeye watu nerega ko course endala kumpi ezwira ko kumpi katinga mu kumpi nga 20 omuli midwifery microbiology biochemistry epidemiology health administration palliative care biosystem engineering software engineering telecom engineering architecture surveying omuli ceramics food science and technology computer science IT, abagenda okola statistics, industrial chemistry, special needs education, adabe na abana abalema na abana abatasobola abasomesa. Ekikulu nyo government ya kisanyeka, yasako nyesira, kubanga basobola okufuna abasomesa abalala. Agriculture extension education, telecom engineering, abo bonna ne software engineering. Ze courses ziyagaseeko. Naye ate, twali tubuuza abakulu abakolera abakulira board yeno, egaba sente zino. Zino sente za government, zina board yasibwawo government. So batu kama nti jebuja bagenda tandika okuwa kubaana abamu sente zino abaana abali mu abakola arts and abakola arts nga tebakoze science zino abajja tandika okuwa ku sente zino acho tebakuwa nkoza kigambo kuwa naye bakuwola oluvannyuma omala okusoma notandika okusasula sente zino ate ekirungi ekyegasa ku mwaka guno tebagenda tandika okuwa n'abaana abamu abali mu teachers colleges or the colleges yes wankozi baani abali mu colleges luli esoka zabanga zabana abakola degree bokka naye kana abakola diploma mu nursing mabe iyo naba solo kwa gundi courses as long as it's a bachelor's course ekisinga dalo bukulu naye ne bagana tani ko kusau sente ezimu za niko genda ko mu colleges ezimu bali me kubanga ba concentrate nga mu universities zokka zezo recommendations endale zigenda okubeerawo ezirimu tetumanyo ba china china sibwa mu nkola nezino kose nazemba gami naye yesubiri twafunye kuva mu government subira anti kibasobola kisamu nkola gye bujja ekibuzo ekirala ekibuzo kinjaga kubuuza konani singa bampola sente ezo konani n'ennemererwa zisasula oba emirimu nekibula kubanga tubalaba n'amaliriza emakerere oba ku kampasi yonna ku university yonna natandika kunywa mwenge ng'oluzungu alogerera mu bbaala kati baite kukomera serious bw'obanga bakuwa sente bakuwa grace period oba ekiseera kyoyinza osasulira mu sente ezo we mwaka gumu ng'omaze okusoma senga olemererwa okufuna sente zibakuwola jukira no sente zino ziriko interest buli mwaka ziri 7% yes buli joko mokulwawo okusasula ebbanja ligenda likula ate jukira kati kintu kyalongoseemu kati abantu era bengunyisa kubanga nizo sente z'abaamusola abatula bakusaawa zino sente zamwe zino
nsonga lwachi nti abana batu baba wasenze nabaino zizza twina national ID system bajja kunonya buli joli ate semu mwaka kugwaho nga tasobola kusasula sente oyina okwe reporting anti banange ngezeza ako na saba jindi na yenge saba jindi sina bakufuna sente no tula bodi etula ne ulilize nsonga za mwe mwe na ne gambo ke nsonga yitu jitegira gwe wolai koli muzanyo gwe ale juku ya tuina ne milimo mienji kati government jaya soro kuwa bando tunonya abasomesa actually awe mbadenge ndo kubwa tunonya abasomesa awe tukendo kunonji zante pisee pisinga priority osanga eja kuwe buwanga abantu nga bano kubatu wakaro kuzuza sente za abantu soro kuwe buwabana abara abata naba kufuna chance eno obo mkisa guno kubanga basomero nga bewola sente zino Chembali njaga ukubuza nenga manti singa sente zino ziba zibuze. Nga zibuze nga kitegerekeka. Nga kangaze nasoma nakole education nsobola kusomesa. Waliwo amasomero ga government. Nemere dofuna omulimu. Yes. Basobola kuteka mwaga amasomero nenkola nga kibansa sula. Basobola. Kwa kibanjali yawe. Obviously kati bottling ekintu ngecho before the board noba gamanze banange. The government mate mulina sente. Nze kanso message ne emyaka esatu. Isonga lwachi basawo board ye. Egena kubanga ewulirize ensonga ngezo. Nzo gamanze bananka ngenja kusomesa banga bweriti sente mulemye kunsasu eja kitunwa mwe gambo ke twagala abasomesa msajjo na ali committed alazovu nanyizwa agenze no tugambanga asomeseze emyaka esatu ina recommendation enonjo kuva eri abasomesa bakamba muteka ku system baje kugana education service commission bala oba kisoboka bwe bakirize kisoboka yengeri emu jibagendo koisa mu kulanga basobola kujja sente za abantu twine milimo mingi twagala okolera ensi yaffe nabo twatu wakula abantu sente bwe bantu twali bade twa priority ate kitegeza nti bwe baba akuwala sente ogenda bifula bya nagalale nti customer mpa sente no mulimo bana mpa sibwe kigendo okubeera you are not competing or you are not kuvuganya n'abantu webera interview you know jitam rosa and customer mpa sente bwe nagenda nsa mulimo ku new vision si ya government ina mu shares bana mpa sibwe kigendo okubeera or you are not competing and even okufuna mulimo naye board yewuliriza abantu abaine ensonga ezitegerekeka tojja kujjango badde munyu wangu ulyo jota middo nyumya nti sente zanne mu kusasa bata sibago bali sibani wow Bwenku ganti sigena kuongerako ojaga mumbeja tuliaza manyiza naye kati kwebye bigamo nze nyongere koche mu butufu obadde mulabi mulungi naye nga sina kusibula tewerabira wachikolotia Facebook jeri osobola kuteesa n'oweereza obubaka bona ddala kweno looni gyayogeddeko nsuubira ebibuuzo nga biyitirivu mbimuddize we mutategedde student loan we mutategedde buuza gena ku Facebook page yaffe wachikolotia buuza ekibuuzo kyonna kyoyagala okubuuza nja bimuwa ajja kudda abibaddemu oba wandiika obubaka bwo oweereze ku 8338 mubadde balabi balungi okuva gye twatandikidde musigale nga mulaba Bukedde TV mbagaliza olunaku lulungi mbeere bulungi mweraba Tusoma, abamu twagala kuba basawo, nye tetumanyi. Oba ebweru eyo wabweru wa fence y'essomero lino. Ebintu birungi nga bwe twagala bwe. Street yeyokya. Okwagala, okufaayo, obugumiikiriza, amazima n'ebintu byo biteeka mu Katonda. Ze zimu ku mpagi z'oyinza okutandikirako bizinesi. Temulina kyakwekwasa. Era bw'ona ova wano n'ofuuka midioka in life, weenenyenga weka. Watandika otya olugendo luno okutuuka w'oli essaawa zino?